Abatuuze be Ssemuto mu disitulikiti Nakaseke bakeredde mu ntiisa oluvannyuma lw'omutuuze munnaabwe era omusuubuzi omututumufu John Lwanga okuttibwa mu bukambwe. We tutuukidde mu kifo kino tusanze abatuuze bakyali ku bunkenke era nga basobeddwa eka ne mu kibira. Embeera gye tufunye Ssemuto ey'entiisa okubanga batutidde mwannyinaffe mu ntiisa. Montisa eyamasasi. Abamu ku batuuze betwogeddeko nabo batubulidde engeri munnaabwe gye yafuddemu. Tetutegedde bantu ki abaamusse oba basirikale oba baki so bwekyo bwe kizze ninga kitukoze bubi. Bamusanze abantu awatali musaayi omusaayi guli ku ye nga kiraga nti abaamusse basoose mu balina gye baamuttidde ne bakomawo ne bakola ki ne basuulawo omusuuzi. Margaret Wanyama namwandu w'omugenzi atunnyonnyodde engeri gy'afunyeemu amawulire g'okufa kwa bba kyokka agamba nti yasembye okwogera naye ku ssaawa bbiri ez'ekiro. Naŋŋamba nti kaagendako wali ku poliisi ku poliisi nti kyamaanyi waabwe baamusibye naye temusibaawo nkola ki nkomawo. Timbadde ndi wano ku makya nga neeteekateeka genda na ku kyaki madamu wali nayibba n'mpita. Naŋŋamba nti waabitegeddeko ko nze sinnabitegeera nti Lwaga baamukubye amasasi. Wanyama atutegeezezza nti bba yamutegeezezzaako nga bw'alina abantu abamutiisatiisa olw'ensonga z'ettaka. Bo abakulembeze b'ekitundu okubadde ssentebe w'omuluka balaze obwennyamivu olw'ettemu erikyase ne basaba wabeerebwa ekikolebwa. Ebikolwa bino ebyokuttisa abantu emmundu bikyanse nnyo mu ggwanga lyonna ate nga twakamala okufuna okwogera kwa pulezidenti ng'atugumizza nti eggwanga security enywevu. Ne bwe twongera okulaba ebintu nga bino ngaffe abantu ba wansi kyongera otumalamu amaanyi. Poliisi okuva Ssemuto ezenejjawo omulambo gutwalibwa okwekebejjebwa wabula etegeezezza nga bwe yabakanye dda n'ogwayo ogw'okunoonyereza okumanya babadde mabega w'ekikolwa kino eky'obutemu. City mochari okwongera okwekebejja. Poliisi yatandise okunoonyereza tetunaba kutegeera kintu kyonna. Richard Mwanje ne Samuel Kawoya, BBS Terefaina, agesigika.